Abagamba tasiima entasiima ebula giwa oba abula amuwa. Abaganda z'engero zammwe ezo entasiima ebula amiwa simanyi ebula giwa va kufa be Sudan. Kati nze wasemane lumu mutya nsubira muli bulungi. Omukyala amanyikiddwa nga Halima Namakula munnange omukyala ono manyi otakkiriza. Bati bakukkiriza ku mpaka avudde ono atendereza Eddie Kenzo Edrisa Musuuza n'agamba nti mutuufu ekifudde Edrisa Musuuza ow'enjawulo bye bino wammanga. N'amentioninga ennyimba z'ayimba agambye nti abisana biyimba agambye nti ebimba bya Eddie Kenzo ebyo si bye birungi ebiri awo. Ayimba ebiyimba ebikwata abantu omubabiro. Ng'ennyimba nga I'm do, let me do, let's go. Obuuza kitegeeza ki nga tokitegeera. Naye kikwata mangu oba okitegeera. Ateeka sayansi mungi nnyo mu nnyimba ze z'ayimba nti internationally oli abeera e Guinea Bissau ng'awuliza ekigambo sitialos nga tamanyi kye ki naye agenda kunyumirwa Tony okitegeera. N'agenda e Accra Ghana n'awuliza oluyimba Balwamba nga tamanyi kye lutegeeza naye nga agenda kufiiringa Tony truck emizigo egitambulira. N'agenda Abidjan n'awuliza jambole oba okitegeera nga muziki gutambula oba okitegeera. So n'agamba nti mwana mulenzi oyo art creativity science gwateeka mu music we ali walinga okusaga naye ate munanga mutetenkanya music n'atamena n'agamba nti atendereza nnyo Kenzo n'okwongera okumwebaza nti ye musajja asobola okubanga awanika flag ya Uganda mu nsi yonna era yakkiririza mu Kenzo as one of the biggest artists in Uganda. Sida kuba nti amanyi nnyo okuyimba naye ayimba ebyo ebikwata abantu omubabiro oba omugamba oba okitegeera ebibakwata amangu mulamu bwabwe okitegeera nti ajjako gyali ayimba ebintu bye tweyagale naye nga tomakyaliko tulinda mugole nga nawe oddamu mulinda mugole oba okitegeera olyanga nyimba za Kenzo zonna. In fact ono omukyala yayogedde ng'omukugu because enyimba za Kenzo n'olyanga nyangu awemidu lemidu lesigo sigino n'ebirala byateekako n'owulira jambole noja n'owulira aziriramu bambi kokode ovune biri awo bibawo eno semye owulyanga this guy's songs siri awo zakusagirira naye ayimba ebintu ebikwata ku bantu okitegeera omukyagenda okudanyenye n'omutwe semye naye nga bitambula. So n'agamba mutuufu ye yeebaza nnyo Katonda okubanga yatuwa Edrisa Musuuza n'amutuwanga ekira n'akubiriza abayimbi bonna abakyali abato ba upcoming basobole okubanga bayimba ebintu bya Kenzo bwabiyimba era n'agamba ti yenga Namakula kyamufuula ow'enjawulo byebyo byazaakola music industry okitegeera era naye azayimba ennyimba nga zennyangu ezitegereka mu bwangu era n'agamba nti Kenzo atambulire nnyo mu footprints ze nga Halima Namakula yaliko mu awards ze ezaakola ezibamulonchi zibamuteekamu nga female artist yonka ayimba tuna nyabali basodoka nga bakikola ki bakibeeramu. So neyeebaza Kenzo n'amutendereza nti Kenzo omuvubuka w'amaanyi nnyo mu music industry asaana okuweebwa ekitiibwa.